Embwa eridde omwana, maama amulesse mu nnimiro n'agenda asabe muliraanwa amazzi. Agenze okukomawo asanze embwa yonna yonna evulubanye musaayi. Kaakati wuliriza, nga sinnaba kutuusaako vidiyo eno, nkusaba ogimpereka like etambule etuuke ku buli muntu. Wabula nkusaba okawo obudde, kalimu ekyokuyiga. Wuliriza, omukyala ono yakedde ku makya nga bw'atera okukakkalabya emirimu gye. Mukyala mulimi, n'akwata omwana we kibbebi ekito eky'emyezi 5 n'akikuba ku mugongo. N'akwata enkumbi ewaatera okugiwanika nayo n'agikuba ku bbega. Olwo n'alyoka akkirira gy'atera okugenda okulima. Naye nga bw'omanyi bano abantu b'omu kyalo ebiseera ebisinga mu maka agasinga obungi baba n'embwa zaabwe ez'ewaka. Embwa ey'ewaka yamugoberedde kubanga ebiseera ebisingira bw'aba agenda okulima embwa eno agenda nayo. Munnange ng'omukyala akkirira mu lulimbi alime n'omwana we ku mugongo. Bwe yatuuse mu nnimiro atambula n'akafaliso k'omwana n'obusuuka bw'ayinza okumubikka ebisaanyi bireme kumugendako n'agawukawuka ng'ago, era n'afuna akafo bulungi nnyo, n'alongoosaawo n'ayalawo bulungi nnyo, n'aganzikawo omwana we nga ye atandika kakkalabya mirimu gye. Embwa gye yazze nayo yafunye yo w'etuula n'etandika okubeera awo ng'ebalinze. Nga bumanyi embwa zitambula ne bakama baazo mu nnimiro. Bw'oba olina by'okola ng'olima esobola okutuula awo n'ekulinda. Embwa etegera eringa muntu. Munnange ng'omukyala atandika kulima ng'alima. Wakati mu kulima ennyonta yamulumye. Olulimbi lwe ennimiro ye gy'alimamu eri wala n'ewaka w'asula kubanga yatambuzzaawo bigere. Wabula awo wennyini waliwo nneyiba we amuliraanye ne w'alima. Yalesse omwana mu nnimiro ku lulimbi lwe yabadde alima, n'agamba kagendeko ewa nneyiba ono amwe ku mazzi ag'okunywa. Omwana n'amuleka awo yekka n'embwa. Omwana yamulesse awo n'embwa ye, embwa ng'eri awo etudde. Omukyala n'akwata ekkubo agende eri ewa nneyiba amusabe ku mazzi. Era yatuuse ewa nneyiba n'amuwa ku mazzi bulungi nnyo, n'ateekako ne mu kacupa ajje nago eno nti singa aba yeeyongerayo okulima asobola okuddamu munnange n'anywanywako mpola mpola. Aba akyanywa mazzi ng'agamaliriza n'ogwamaliriza ali mu kkubo akomawo, yagenze okuwulira emiranga egifubutuka eno gy'alesse omwana ng'embwa eboggola nga waliwo n'akaana akakuba enduulu nga kakaaba. Kyava adduka emisinde agenda alabe kiki ekibadde. Jjukira yalesseeyo omwana we. Yagenze okutuuka yasanze embwa evulubanye omusaayi yonna bw'eti, ng'omwana we w'amulesse ng'omwana taliiwo. Omukyala yagambye embwa endiiridde omwana. Akakumbi ke yabadde alimisa yakakutte n'alyoka atandika okukuba embwa. N'alyoka akuba embwa eyiye kennyini kubanga embwa yabadde evulubanya omusaayi. Omukyala yasoose n'akaaba amaziga nagaba nange omwana wange mulesse wano, laba embwa bw'emulidde, kale singa ngenze nayo omwana wange. Lwaki mulesse mu nnimiro? Embwa nga yonna evulubanya omusaayi yonna ng'eva kulya. Omukyala kye yakoze yagambe nedda, Kibwaggwe sigenda kukuleka kuyinaayina, ondiiridde omwana sigenda kukuviirako awo. Omukyala yakutte enkumbi n'alyoka aswamu embwa n'agikuba muno mu mugongo. Embwa n'ekuba enduulu. Teyakomye okwo, n'alyoka agikuba akakumbi akalala ku mutwe n'agamba nange kankutte Kibwaggwe, ondiiridde omwana. Embwa n'agikuba n'obusungu nga bw'akaaba, embwa n'agitta. Amaliriza okutta embwa agenda okuwulira omwana akaaba. Ng'omwana akaaba n'atunula eno ng'amagamaga agenda okulaba nga waliwo akawala akayimiridde nga kakutte omwana.
n'akagamba ggwe ate oyo si ye mwana wange nti yeye mwana wo. Omwana musanze awo nsanze omusota nga munene nga gujja kuluma mwana. Wabula embwa eyo yeerumya omusota ogwo n'etaasa omwana ono obutamuluma. N'agamba lindako, embwa yange erumya omusota ogubadde guzze okulya omwana nti ye mbadde mpitawo ngenze okulaba omusota omunene. Embwa n'egulaba n'etandika okuboggola. Omusota gugenze okwagala okutuukirira omwana gy'ali gumulume. Embwa n'ejja n'etandika okugulya, n'etandika okuguluma, n'etandika okulwanagana nagwo. Era embwa emalirizza essa omusota ogwo. Kati nze nange bwe ndabye ng'embwa erwana eri n'omusota ne nzija mangu ne omwana ono ne mmuddusa kuba mbadde saagala kuyimirira kumpi mbwa weerwanira na musota. Era nze nzibisizza omwana ne nnyambuka eri. Kati naawe bw'otuukidde. Omukazi n'agamba Katonda wange embwa yange nzise ya bwereere. Embwa ebadde egezaako kutaasa mwana. Embwa ebadde egezaako kutaasa mwana. Embwa ng'agikubye, agisse, ng'omwana ebadde eri mu kumutaasa omwana mulamu. Jjukira embwa yawaka. Embwa yawaka. Embwa n'agitta. Kakati nno oyigamu ki mu kano ka story? Ekintu kyonna ne we kiriba kikutuuseeko ekyekango oba ekizibu, topapanga. Abantu bangi balemeddwa okufuna solution z'ebizibu byabwe lwa kupapa. Topapiranga nsonga. Ekintu kyonna okikwatanga mpola. Gy'okoma okupapira ensonga, gy'okoma okwonoona, gy'okoma obutava mu mbeera eyo. Buli kintu kyonna bakikwata mpola. Buli kimu bakikwata mpola. Oyinza okera ku makya ng'oli ku mulimu, boosi wo n'abaako akagambo kaakugamba nga mu butuufu ali mu kukukemaakema. Bw'oba nga tolina mpisa bulungi osobola okutandika okureactingirawo obubi n'oluuzinga omulimu. Naye oba osanga ayinza obba nga alina kaakukema oba nga alina ky'ayagala okukubangulamu. So ffe tuyita omuntu yenna mu nsi eno ayita mu bizibu bingi, mu by'okusoomoozebwa bingi. Naye tewali kintu kitadde bantu mu buzibu nga kupapa. Oli akantu ne kamutuukako yenna n'aduma. Kakkana, lowooza, ovudde otya mu mbeera eyo ekunyigiriza. Topapiranga nsonga ng'ekintu kyonna kikutuuseeko. Okupapa kukulemesa okutuuka ku solution ey'okumalawo obuzibu obwo. Okupapa kukuleetera ate okwonoona obwonoonyi n'okukusiba mu mbeera ne mu kintu kye kiba kikutuuseeko. So mu bulamu tuyigenga okwekkakkanya, tuyigenga okutwala obudde bwaffe nga tetunna reactinga ku nsonga yonna. Abantu bangi bagudde mu nsobi, bagudde mu bintu bingi lwa kupapa. Ninagamba kale singa nalinzeeko mpola, obulamu bwa mpola, ebintu byakukwata mpola, oba ojja kutuuka gy'olaga. Gwandaba, ekibuuzo kye nkubuuza, oyize ki mu story eno? CEO Michael Uganda YouTube channel kw'oli, ndowooza tusisinkane olunaku olw'enkya. Omukama Katonda ng'asazeewo. Mbaagala nnyo nnyini ddala. Mbaagalira ddala. Subscribe nga tannaba kuba nti atutegattako, tusobola okuba nti tutambulira ddala wamu. Mubeere bulungi, Omukama Katonda abankuumire, mweraba.